abe mikwano yirumu yange gyendi likiri ya wada bampadde ne boxi y'amazzi mugiraba eboxi y'amazzi iyo iyo bangambe nywanywako mpola mpola gabire mu kisinga ekyo nentukayo boosi nampaa anaage atasiima abula akiwa naye maama nze nasiimisiimye dda kubanga kyenasabira mukama akinkoledde emmere ndyanga bwenjagala bankakanabukasi come and eat naye kizibu maama tamanyi luzungu amanyi luwala broka katoli watoka nayogera nga nze erimu sibitegeera nga navuddeko dda sawadi kyetukola abantu bangamba shawano ogendedde mu kisiibo mirimu nga mingi naye nasaba mukama neŋŋamba mukama nkulembera gyenenda nfune boosi omulungi nfune ekiyumba nga tekirimu bantu bangi nfune enyumba nga terimu baana naye masha allah yesu yeebazibwe mukama akinkoledde mukama yakinkoledde nampa boosi mu nyumba tulimu abantu basatu maama mbeeramu ne maama bwensiiba naye mutabani we tasiibawo mutabani we mujaasi atabeerawo kale tusiiba ne maama weebaka naye bannange waka nkola binyumira tebandagira mbukola kino kola kiri kola kiri yenza yeeragira neŋŋamba kankola kino nga bwe kinusaanira kubanga oba omanyi ki enaku eyakuleeta okukola oba olina okola emirimu gyo nga oginyige mukazi musabe bannange okusaba kuno mukama awe empeera mukama naye kujjukira kyosabye mukama akikuwa nekituukira naye mukama yatuukiriza ekirooto kyange ni wano ndi bulungi kale siina buzibu mikwano gyange kyabali gingamba nkojjidde mu kaseera akabi obuutisiibwa emirimu nga mingi naye nze ab'emikwano kyembagamba tewali mirimu nze wange wendi tewali mirimu mpozi okujjaku leero nkoze ennyo kuba ng'ennyumba ebadde nkyafu nga maama talina muyambako ku mirimu emirimu giba ennyumba ebadde nkyafu kuva ku makya ndi mu mirimu nakagivaamu naye nga wasigadde siina ddamba neeyagala ndi mu ruumu yange eno ruumu yange gyendimu gye bampadde obuliri bwange buubwo essanyu nteekako nga bwenjagala essanyu nteekako nga bwenjagala si bino ate mbugenda manya ki mbugenda eyo tolina kubeera mu ruumu manya mukama akinkoledde era nkyamusaba ankolera ebyamagero bingi nnyo byemusaba byonna bituukirire mu bulamu bwange n'emikwano mbakuzizaako nsebe bulungi.